Omuntu yekka abadde akkirizibwa okuyita ku luguudo lw'e Nabweru yo yabadde atambuza ebigere oluvannyuma lwa ddereeva abakolera ku luguudo luno okwediima ne baluziba nga tebakkiriza mmotoka yonna kulukozesa. Emberebezi evudde ku nsimbi ennusu 4,000 ezibasolozebwako buli lunaku okuva mu bantu ab'enjawulo, ekintu kye bagamba nti balinga abakolerera abantu bano. Omuntu agaba tenda wabaye mukyamu tenda agibajeko alekere badereva twetambuliza omulimu gwe. Ne Mukasa akomyewo naye asoloza 2,000 nona akomyewo asoloza 10,000 meka 12 bonna Kajiko natabula mu kyo yekaawo bonna balina ekiwandiiko ekiraga nti kaawo abakkiriza okukola ki okola. Bakiise takisi zaabwe mu kkubo basololeza ensimbi zino mu bitundu by'e Katooke ne Lugoba nga bwe baleekanira waggulu nga bwe baagala tawuni kiraaka bakira gwe bayita Kaawe Wakiso Daudi Kigenyi na Luwairo ayingire mu nsonga eno okubakakasa omuntu omutuufu gwe basaanye okuwa ssente za disitulikiti. Akulira poliisi y'e Katooke Moses Ostia atuuseeko mu kifo kino kyokka ne bamugana okubaako ky'ayogera nga bwe bamulangira. Bwe balabye ssente w'abasololeza ssente Katooke Nicholas Masiko naye ne bamwambalirira bw'atyo ne yeemulula. Oluvannyuma OC Ostia abalagidde okuggyawo emmotoka ze babadde basimbye mu luguudo kyokka abadde akyabalagira ne babawo ddereeva eyeekoze obusolosolo ayagadde okwetugira kw'emu ku mmotoka banne ne bamwanguyira. Oluvannyuma OC abayise n'ayogerako nabo kyokka era abamu ku bannaabwe ne bafuna obutakkaanya okutuusa lwe babataasizza. Bongedde okuziba ekkubo era buli kiisi wa takisi abadde agaana okubeegattako nga bamukolako effujjo n'emmotoka ye. Balumiriza poliisi okwekubaana n'abasolooza ensimbi zino ne bakwata emmotoka zaabwe era nga Robert Mukasa agambibwa okuweebwa ttenda okusolooza abatakisi ku luguudo lw'e Lugoba Nabweru talabiseeko kyokka nga ssente w'abasolooza e Katooke Nicholas Masiko asobodde okunnyonnyola ku nsonga eno. Bakwata emmoloka zaffe ne bazitwala ku poliisi y'e Katooke ne beegatta ne poliisi kuba batukwata na poliisi ne batuggyako emitwalo 23 ne batugamba simanya tusasule ne poliisi olw'okutukwata. Sofia Nalule yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.